Oloza Jozilini agenda kugamba Daphne amazima nti William amumanyi. Gwebo otunula tunula muno olaba. Oloza Jozilini kuluno anevamu n'abulira mukwano gwe Daphne amazima nti omusajja gwamwanjulidde ye musajja yomwe yamufunyisa olubuto nti ye musajja yomu gwayagala oba gwe yali ayagaddeko. Nkusaba ogende wansi mu comment section otuwe endowooza yo era otubuulire ddala kuluno Jozilini anevamu n'ayogera amazima n'agamba mukwano gwe Daphne amazima. Jukira bulungi nti Jozilini mulungi nnyo mu nsonga z'okusirika. Jozilini mulungi nnyo bwe kituuka mu kintu ky'okusirika. Y'olaba asirika n'asiba n'omusajja olubuto olwate okusirika wanolooza kimutwalira yadde eddakiika. Naye nga Jozilini ye mulungi nnyo mu bintu bino eby'okusirika. Bwatyo bwe yasirika n'atagamba na Maya mazima. Maya n'atuuka n'okuteebereza nti Jozilini yamwagalira omusajja. Maya n'atuuka okuteebereza nti Jozilini yamubbira omusajja ekitali kituufu. Jozilini ono ne ku Keira yakola ekintu kye kimu era yasirika. Keira n'atuuka n'okulowooza nti Jozilini yeetega bbaawe n'amumubba nako era nga nakyo tekyali kituufu naye nga byonna ekyabireeta Jozilini kusirika. So Jozilini okusirika kuno takufunyeemu kalungi na kamu era simanyi ku lwaki abeera tayogera mazima. Tuyinza okwekanga nga ne Daphne tamubulidde mazima nti omusajja amumanyi. Tuyinza okwekanga nga Jozilini ne kino ekyama akisirikidde nga takibuulidde ku mukwano gwe Daphne. Anyways, nkusaba ogende mu comment section butereevu otese ku mulamu ogwo gwendeese olunaku olwaleero ogugamba nti mulowooza Jozilini anaabuulira Daphne amazima nti omusajja oyo gwamwanjulidde ye taata w'omwana gw'alina mu lubuto. Nkusaba ogende mu comment section otuteremu endowooza yo. Anyways, nyongera okujjukiza nti Climax Live on Stage ye asembedde era nga tugenda kubeera ali ku theater La Bonita ng'ennaku z'omwezi 17 kwosa n'ennaku z'omwezi 18 wamu n'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno gwennyininnyini ogwa March. Ng'endaga zigenda kuba 3 ku luno era ng'okuyingira emitwalo 3 kwosa n'emitwalo 5 VIP. Emiryango gigenda kubeera giggulwawo essaawa 12 z'ennyininnyini ez'akawungeezi. So tubeereyo tuwagire abaana tu aba Aromatic Entertainment. Nkwaniriza kupita Jumperman Reviews era nga gwe nawe natanaba kulabikanga osubscribinga gena maaso osubscribinge olikinge okommentinge ate era osharinge tewerabira kutaninga on notification bell yo butereevu obeerenga ate ofuna notification buli lwemba nga nkutereddeyo video empya. Kugamba wosanga kalangu onawona mukwano tokabuuka kalabe mpaka wekaggwako ate oliokwe okontinuinge ne video eno. Teka like ku video eno kwata mu kigalaawo butere video eno genda kubeera nga ate ojimperedde like mu abatulabira ebweru w'eggwanga kusana mwe abatulabira no mu ggwanga Uganda. Nyongera okubebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama bampeere ekyo kyennyini nnyini kye musingira ddala okwagala. Gino emizannyo tuleme kugiraba nga tunyumirwa bunyumirwa wabula tujengamu ekyokuyiga olw'ensonga zino engero ziwandiikibwa nga babeesingidde ku ebyo ebintu bye tuyita mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Anyways, omanyi Jozilini oba ennaku zino ekintu ky'okusirika kimuli bubeezi musaayi naye ng'ebiseera ebisinga asirika n'ebiteetaagisa. Naye ku luno waliwo essuubi nti Jozilini ayinza obutasirika. Jukira bulungi nti Jozilini ennaku zino alinga jukira bulungi nti Jozilini ennaku zino alabika nga ali mu kuwoolere wa William era nga n'omulundi ogwasembayo alyoka amukweke wansi w'ekitanda era Jozilini alinga eyali awoolera era nga tetwewuunya nnyo nga Jozilini alese Mandera William gyali mu ngeri y'okuwoolera. Ate oba ku ssaawa eno Mandera n'agezaako mawewa Jozilini ng'anoonya William. Definitely Jozilini abeera asobola okumwetikka n'amutwala mpaka William gyali. Era mu maaso awo mpunyiriza olutalo mu makkati g'abajjayanti ababiri nga muno mwe muli Mandera ne Daphne. Jukira bano bombi tebawena, Mandera mukubi naye ate ne Daphne mutimpuzi
eranga bano webane gwako ojja kumpulirira ebikonde ojja kumpulirira olutalo mu makati ga Daphne ne Mandela nga Mandela alwanira bawe nga ne Daphne alwanira bawe eranga nze nina mwesubi nti omuntu agenda okusitula Mandela amutwale William Jali agenda kuba omu ngono ye Jozilini yagenda okusitula Mandela amutwale buterevu mpaka William Jali kati awo sokola bebatu osokola bolutalo mu makati ga Daphne kusane Mandela bano babiri tebawe na jukira bombi bati mpuzi bombi bakubi kyebakola bakimanyi bano ebatuka mu kusabula basabula n'ekiteeta agisa bano olutalo lwabwe lugenda kuba lutalo sinzigu lugenda kuba lutalo lwamanyi naye nga tetwewunya nnyo nga Mandela bulijja kuba nga kuluno gwe bakubye kubanga Daphne fena tumumanyi yes Mandela muzibu naye ate Daphne muzibu nnyo mwaba mumanyi mumumanyi era mumutegeera Daphne musabuzi Daphne mutimpuzi Daphne mukubi mukubi era nga luno lutalo lw'abaana ababiri lugenda kunyuma nnyo lugenda kuba lwa tabu n'ate simanyi lwaki William tachuka William simanyi lwaki talukoka kubina ebintu byonna byonna ebize bituuka ku William n'asigala nga akyakola ebintu byebimu ekyamazima ono William talichuka taliterera ye bwatyo bwali ye bwatyo bwali yezo zembeera ze tasobola kera kumacha n'achuka bamukubye bamutimpudde bamukoze buli kimu eki kyamu kyomanyi ku nseero naye William takeranga ko kumacha n'agambo waye kanchuke kanterere kanve mu bino nzire mu biri nedda yasigala ku kimu kukola bwenzi asigala ku kimu kuchanga bakazi naye ngengeri gya changa mu nnaku zino tachali smart wadde yadde n'akatono ennaku ze ziringe mbale ennaku za William zisigadde yo ntono William bwate gendereze agenda kufuna n'obuzibu obw'amaanyi mu bino byakola kubanga mu buli kyakola ennaku zino byekanga bimuddiza backfire mu bakazi bakwana ennaku zino agenda okwekanga nga bayina engeri gye bali related kwegamba nga bonna bonna beetegeera bwe bataba ba mikwano babeera ba luganda ne bamukwata ne bamutimpula n'aswala mu bintu ebitategeerekeka naye nga William yali badde yeetereza anyways nkusaba ogende mu comment section butereevu otese ku mulamu ogwo gwenkuleetedde olunaku olwaleero ogugamba nti olowooza Jozilini agenda kugamba Daphne amazima nti William amumanyi olowooza Jozilini anayogera amazima nti William muntu we oba yali abaddeko omuntu we n'abibuulira Daphne genda mu comment section butereevu birenga ate otesa ku mulamu ogwo nyongera okujjukiza nti obadde ku YouTube channel eya Peter Jumperman Reviews era nga gwe nawe n'atanaba kulabikanga osubscribinga butereevu genda maaso osubscribinge olikinge okommentinge atera osharinge tuwerabira kutandika o notification bell yo obirenga ofuna notification buli lwemberanga nkuteredeyo video empya nakugamba osanga kalangu onaona tokabuuka kubanga eyingiri gyinza okulabika nga ate wo supporting amu emirimu gyange gino kwatawo mu kigalo otere video eno ogenda kubeera nga ate ogimperedde like kale mwabatulabire bwe luweggwanga kusana mwabatulabira mu ggwanga Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo olwa support eyo gye mutuwa munzikirize mbagali z'olunaku olungi akumeya atakumira mpeera mweraba.